Kulokuna lwa Sabiti ewedde twakulaga emboozi y'abatuuze b'Endeeba mu division y'e Lubaga abeegattira mu kibiina kyabwe Kindeeba Mechanics Sacco nga beemulugunya olw'abaali bakulira ekibiina kino okubabba ssente zireeyo mu bukadde 2. Ssente zaffe twatugesa nga tuzaaga nga bagamba tezikola ki teziriiyo banka zaabwe mu akawunti baziggala shegeera naye nga tulina ebyokukola. Naye kati kyanneewuunyisizza nagendeyo akasente kange n'agamba mbuno ki alina dde 10 netumutuba ku polisi ekyo ye baatugobyeyo ne batuvulunga tetwafunye kuyambibwa. Eyali akulira ekibiina kino ye yali yakwatibwa wabula ng'abalala baali bakyanoonyezebwa. Ebimu ku bifaananyi by'abantu bano be balumiriza eri ebyalabikira mu mboozi eno ye Gaddafi Yiga Babu avuddeyo okutangaza ku mbeera eno. Omuntu ayakwatiddwa oyo ayogerwako Muyanja Kasim, this is my cousin brother, cousin wange. Naye tekitegeeza kati fenanga butu wono omuntu osobola okuba ng'olina owooluganda lwo ng'alina waakolera abadde atera okujja ku mirimu gyange gye nkolera ku ofiisi zange nange oba oli awo wansi newayo nga mpitako ku mirimu gyo kubanga ntegerekese bulungi. So kyekyo naye nga ebyo ebyogerwa allegations zonna ezoogerwa nti ayinza okuba Babu naye ali involved mu nsonga eyo siri kubanga ekibiina ekyo kyaggulwawo 2 kimmanyiko baakigulawo 2018. Ono agamba nti kituufu ebintu bya Sakena bimanyiiko wabula nga waluganda lwe Kasimu Muyanja yali emabega w'emivuyo gyonna so si ye. Kimmanyiko nti akakiiko Sake eyo yalimu abantu abasukka mu 10 n'ogenda waggulu era abantu bagenda mu maaso nga ssente bazikozesa bazeewola yennyini abimanyi nga bwebitambula. Nze nabiwuliranga buwulizi kati mpulira nti mu Sake eyo yennyini atuuka ekiseera ebintu bitambula atuuka ekiseera aggulawo Sako ki endala musaka eno agulawo ate endala oba oyinza kiyita B2B business we yakikola bwatu weyaggulawo saka endala eyo n'abanga yagifuula ya fixed account yagamba abantu babere nga bateekayo bagifuula nga fixed account abantu babere nga bateekayo ssente nga tebazijjaayo era n'abasuubiza nti woteekayo akakadde ajja kukungerezayo ajja kuteeramu interest ya mitwalo 25 buli kakadde. Wadde nga bamu ku bammemba b'ekibiina kino balumiriza Gaddafi okubaako kyamanyi ku mayitire ga ssente zaabwe yabyegaanye. Mazima omwami oyo muganda wa Muyanja Kasimu nera tusaba mutuyambe kana akatabo Sake ey'okubiri gye yalimu nga yawawairo kamwe eri abantu nti mwebale kusevinga ssente mwebale kutuukiriza mwebale kwerwanako kusevinga akasente ng'abantu abeewansi. Era nimpulira nti Muyanja Kasimu kazini wange abadde omu ku basignatories. Nekubeerako ne madamu ali moyo nekubeerako n'omukyala bamuyita Akiki oba akolanga secretary n'omukyala omulala bamuyita Naalongo oba Jackie bwe bityo. Ekyokumusanga ku ofiisi nga bano bwe balumiriza agambye ye yali aweereddwa mulimu era olwagumaliriza n'agenda mu mirimu gy'emirala. Bali bangulako aluminium n'okukola inti gundi munda kuba bye nanzi mbikolako okuba nti okubaterereza munda okusetingamu okubanga kiterera bulungi kubaza olwenze nabakuba bill nibanga bansasula oba bazasula nanyi n'okutwalira okuleeta abakozi lutereza omulimu ogwo nigubanga guggwa awo bandabirako ku gundi yawo nga okufiseezo kuba nabira round like I was there for ndakunduza nga zali 5 twakikolera era uchaggwa saddamu kola ki kulabikira awo ntubanga fe twagenda buli batandika ne bakola emirimu gya ku kyekwagala okutabaganya enjuyi zombi ono agamba yakikola lwa Sseruganda kubanga oli muganda we ate nga ye mukulu we mukowe eryo mu ground nga twaga kulabenga bugubadde era abatuze twabalimu twali ku kooti yawe makindye nga tulabenga bugubadde n'engeri kituyinza okwogerezanamu n'abantu bano basobole okudda ebbali ne Kasimu nga si mu mbeera ya kumuga jambula kuba abantu balina mob justice nga tulabe nti omuntu ono oba bamuwadde bail kitwagala nyagende wala wabula kaaveeyo ajje tumuteeke ku ground tulabe engeri gimuyinza okukola ki okwogerezeganyaamu naye musorting this issue in an amicable way. Eyo yali aim era yali ensonga lwaki nanyigira mu kintu ekifaanako bwe kityo n'okundabako abandabako maybe bandabireeyo. Era tupulidde n'ensonga lwaki ekifaananyi kye kyakozeseddwa mu mbeera eno gy'agamba nti eyonoonya erinnya lye eri abantu. Bakwata ekifaananyi ekyange ne babanga kibalagayo kuba bo abantu mu kwogera kwabwe nagenda okunoonyerezaako kuba nange nakola investigations zange abantu bagana nedda ye ku social media konna talina kwali ebifaananyi bye yabijjayo talina walabikira era ennaku zino batakozesa na smartphone ne babulwa engeri y'okukola ki y'okumufunamu kati balaba atendozo balabanze bagamba ndaba ono wa Luganda lwe katuteekeyo ono. Ku makya ga leero kkooti Makindye esookerwako etudde okuwulira omusango gwa Sake eno era yali agikulira Kasimu Muyanja n'aleetebwa mu maaso g'omulamuzi Patience Rona Tukundane.
ono aleeteddwa ne munne Jackie Katabazi Akeke bombi ne basomererwa emisango gy'okubulankanya ssente z'abatuuze era emisango gino ne bagyegaana. Ono Puliida w'abawawaabirwa asabye kkooti okukkiriza abantu be beeyimirirwe wabula omuwaabi wa gavumenti n'ategeeza nti singa bakkirizibwa okuyimirirwa bakutaataaganya kunoonyereza. Omulamuzi ategeezezza nga bw'ajja okuwa ensala ye nga 3 omwezi ogujja ku kweyimirirwa kw'abantu bano era ababiri bano ne baddizibwayo ku alimanda eruzira. Bammemba ba ssaka eno basaba abakulu mu gavumenti okubadduukirira kubanga okugyesiga bamala kulaba ng'eteereddwamu ssente z'emyoga ezaali zireeyo mu bukadde 100. So maama Nabbanja nakubulidde ku nsonga y'abantu mu Ndeeba abantu babbiddwa mu Sako President gye yali akoze eki aguddewo. So tusaba Saint corruption twawaaba omusango gwa n'okutuusa kati bano bakyewuunaganya oba nga banaasobola okuddizibwa ssente zaabwe.